Kama yebazibwe nnyo. Hallelujah. Amen. Today is Friday. We welcome you to the last chance. Eri aba Pentecost. To the church of the Pentecostals. Mwebale kukeera, mwebale kujja. May God richly bless you. Tukyali mu eschatology, ebiro eby'oluvannyuma bye tuyita the end times. Nga twogera mu end times, ebibuuzo bifunyiseewo naye lwakuba spirit mwe mubibuuliza. Abamu mubuuza mukayana, abamu mubuuza mwewuunya okuba nti babasomesereza emyaka mingi nga babasomesa kirala, olwaleero muwulira kirala. Mikwano nabagambye bw'oba onobeera student oteekeddwa okubeera willing okubeera ne kye bayita a teachable spirit, okubeera nti oli ready okubaako byota otera okuprogressinga, kubanga okumanya gulinga nga musana. Bukya ku makya enjuba nevaayo nga gutuulikamu. Obudde bugenda bweyongera, bagamba nti kati we tuyingidde akasana bakayita akalasa mayanzi, era abaana badduka bakwata amayanzi. Naye waliwo egutuuka ne bagamba it is now pereketya, nga gwaka tegutuulikamu. So yensonga lwaki tuvuddeyo twogere ebintu bino. Tetufuddeeyo oba tulina kamera oba tetulina, emikutu gye giri mu nsi, fe ogwaffe Mukama agutadde wano n'atuwa eddoboozi, ate nammwe n'abawa ekisa ekitunula mu biro, mu budde otulo bwe tuwoomera. By this time you would be in your bed. Naye olw'okuba oli revivalist, kale Katonda akuwadde ekisa obeere ng'otunula mu budde bufaanaganako bwe buti. Ansubire tumaze obabuuzaako, Pastor Mukuye alina okwogera okubabuuzaako, then tusimbule. Mbalamusiza mu linnya lya Yesu. Mwebale kugoberera. Mubuuza ebibuuzo bingi, byonna twabyebuuza mu ngeri nyingi. Kakati buli kibuuzo kyonna ky'obuuza twakyebuuza, tetwagolokose bugolokose ne tujja tulumbe tyoba tuyira kye tulumba. Tetulina kasooke kutereeza bino. 1, we are not driven by annoyance. Tyoba tuyina olutalo, katugeze waliwo omusumba omwe eyali azze nga yeetisse revival nno, naye ne bamunyiiza n'awuguka. Ffe tuli mu kutereeza layini. Ekyo kimu. Ekyokubiri, twasooka kubalaga ebintu bino nga mu nsi twawuddwamu emirundi 4. Ate ffenna tuyina one authority. Authority is right now.
Lightner kyekitabo kwe bajja divisions zonna. Robert Lightner ekyo kitabo kyaliwo ebbanga ttene. Tetuzze na njigiriza mpya. Edda nawa taata simu, kasimu ka Erickson ng'asobolako amapeesa. Gwe gwasooka okulaba ku simu eya mobile. Naga Katonda wange kino kyekyaze ensinga egenze wala. Yeewunya nsi egenze wala. Abantu bali ku mapeesa bagira tebakyali ku mapeesa. Ye yeewunya nsi egenze wala. Lwaki teyagalanga kumanya? Nalowooza kyamanyi ekya leediyo zaabwe ezakimaka. Mbw ekyo kyamanyi kyekisembayo. Naye views ziri nnya. Siffe tusoose ffe tutaddeewo mpya. Tetuzze na view ku end time mpya. Naye tuzze balaga nti ku zino zonna ennya eno yesinga obutuufu. Zonna tuzimanyi, tusobola zitambuza, tumanye ebyawandiikibwa bye bakozesa, tuzisomesa mu Bible school. View esooka tugiyita pre-tribulational view. Rapture nti ejja kujja. Pre-rapture. Pre. Kati rapture egenda kujja. Okwakkulibwa kujja kubaawo nga ekiyigganyo ky'ensolo tekinnajja. Eyo view. Abalala bagamba nti tujja kubonaabonako naffe n'ensolo emyaka 3.5. Eyo view mbu basooke batutwale nga tulezeeko emyaka 3.5. Eyo bagiyita mid tribulational view. Kubonaabonako 3.5 oba emyezi 42 oba ennaku 226. Eyo view ezo bbiri. Ey'okusatu egamba tujja kubonaabona kalamba emyaka 7. Bagiyita post. Ye post tribulation view. Kubonaabona kalamba bwe gyeggwako emyaka 7 ne basooka batutwala. Ne wabaawo n'abalala abateekawo akalala awo kawakatirwa. Pre-partial tribulation view. Nti Yesu ajja kujja atwaleko abeetegese, abateetegese bayite mu nsolo mu kubonaabona. Bwe banaayita mu kubonaabona, abanaaba bawangudde mu bulumi obungi bakwakkulibwe batwalibwe mu ggulu. Ezo views ziri nnya mu nsi. Kati abatamanyi mwabaliroko ennyo confined here in Uganda, olowooza mbu twaleese kipya. Bannange si kaluti. Tabuuza gyalimu oba ye kaluti. Tabuuza kyalimu oba ye kaluti. Eganga omusaasira. Naye ekitabo ekyo tukibabuulidde oyo yakiwandiika. Omulala bamuyita Tim LaHaye, co-writer of Left Behind. Tim LaHaye. Yes.
spelling bayinza obutagiraba. TIM ye team. Lahaye is LAHAYE. Mu Luganda Lahaye. He is a co-author of Left Behind and Thomas I.C. Ekitabo kiyitibwa Charting the End Times. Charting the End Times. Ekyo kitabo era singa otukeberedde ne date gye kyawandikibwa. Mwene mumanya n'omanya bumanya nti ebyo byonna bitabo biri mu nsi. Tubadde tubisoma era tubigeraageranya. Era abaagala mujja kgenda naddala mu abali mu America Pre-Trib Research Center, Liberty University, 1971, University, Lynchburg, then the details. Okay. Negenda ku internet noteekamu www.teamlahaye.com. Ebyo byonna bitabo mu hard copy kibalage. Ebitabo ebirala kubanga waliwo yagambye bo basoma busomi ku internet. Buli mu ku internet buli omu ayiwayo. Kati tusome ki? Kati gwe wawulira yasoma ki? Yajjawa. Ffe tukubulira sources. Kati eyo source. Lightner is a source. Deke is a source. Ojja kusoma Holy Spirit Bible. Spirit Filled Bible nayo source yayo. Oyo naye yabiwa bulungi nnyo n'abisomesa. Then omulala gwe weetaaga okusoma bamuyita Lindsay. Hal Lindsay. Lindsay. Oyo yawandika nga mu 71 yawandika aba mu 63 1963. Kakati n'awandiika ebintu. Ebitabo ebyakawandiikibwa nga byogera ku kino kye twogera. Ekitabo ekirala bakiyita First Facts on Bible Prophecy, Harvest House. Kati mwe twagadde kubagabanya ku kiki kye tujje ne kunoonyereza oluvannyuma lw'okukola ate ffe tubaye tetubisoma na bayasi. Lwaki? Nze ebbanga ddene nga ne nsomesa mu Bible School ne mbagamba abamidi be bano abagenda okubonaabonako n'ensolo n'ekitundu. Ne mbabuulira bano abagenda okukwakulibwa ng'ensolo tennajja. Ne mbabuulira abagenda okutwala akalamba emyaka 7 nga babonaabona n'ensolo alisaasira gw'alisaasidde. Nze naye byonna tubadde tubisomesa mu Bible School. Naye nze nawetaaga ne mbagamba naye nze nzikiriza eno gye tukkiriza ku kyaki eya miiti. Buli omu era abayizi baalinga bakayana tekisoboka ne bagamba buli omu akkirize kyakkiriza. Paka tunamala okukola thorough research ne mubikompeyalinga tokayana bukayanyi. Bassebo ne bannyabo mu bulokole mugenda kuvaamu eddiini nga ddiini y'abalokole wabeerewo ne transitional group. Buli wabaawo revival wabaawo abasigalira abo be bakola eddiini. Kati amadiini mulimu enzikiriza ze tulina kati. Naye abantu leero si lwakuba nti be basinga obungi, naye amazima ekintu kyabwe kye kirina ebibuuzo ebitono kye bayita pre-tribulation. Bwe twagenza okwekenneenya ennyo ng'ekituufu kiri nti ekkanisa tegenda kulaba ku bisiti. Kati ebibuuzo bye mwabadde mubuuza
mwabibuuzizza abasinga nga muli bakambwe nnyo naye okambuwalira bwereere bumisiri bwe bukutawaanya gwe kasi tolabanga okambuwadde lwaki twogera ku kudda kwa mukama waffe yesu okuyita mu kusoma ne tukuwa ensonga zaffe Pawulo n'abagamba asasobola kwogera nammwe nga ba mwoyo kubanga mba mukyalimu okuyomba mu mmwe otyo wandibadde n'ekibuuzo kinene nti naye ddala bwe twakkiriza twaweebwa omwoyo omutukuvu oba twaweebwa omwoyo omutukuvu kakati Christian Life bo bakkiriza puri eno gye twogerako Miracle Center bakkiriza mu puri eno gye twogerako ebyo bya bisiti tebabiriiko churches nyingi kati kino si kipya naye gwose osukitegeera leero weebaze Katonda nti waliwo atakutunuzaako ku sayidi endala ekyo kisanyukire nga tonneekyanganga naawe ayina ebibyo by'omanyi oba yateekawo view eyiyo ffe tusoma views ennya ne tuzikuteerawo naawe ejja kuleeta quote a book tukootinga bayibuli mwe tuva ne tukootinga n'obutabo obulala okay kyaki tegenda kubeerawo naye katusooke tuddemu ebibuuzo bino wammanga Favor Esther yagambye byamutabudde ye tabitegeera bisobola okutabula naddala ng'oli ligidi kubanga oli agambye nti ezo view eziri kale gwe Esther bino biba bikutabudde katukuteeke ku ground kwona obitegeerere otya gwe teeberezaamu balonga agenda kukuwasa embaga n'ayita yagayaye gamala okutulugunya nakusooka kutwala mu kiseka maketi bamala okutulugunya abantu bonna bakuleepingemuko nakusoosa nalufeenya ekyo kyangu okutegeera kati awo Yesu aba yakola ki atujja emikono gya sitaani atununudde mu ngalo z'omubi ate obudde buba bwe n'atuteekako ne metron omwoyo omutukuvu n'atulagira twekuuma ekyambalo wakiri tegeerayo ebyo tubyogera mu Luganda n'agamba ekkanisa agenda gyerongooseza n'amazzi ag'ekigambo kye n'agamba agenda kutwala nga sitatogba okuuma ekyambalo ne kutaba bbala wadde olufunyira agenda kukutwala kati ate awo biba bikutabudde bitya nti bitabula ekikutabula owulira eyakusomesa biri bambi yalabika okuba n'amazima byalabika egamba ng'oli awo mu mbeera eyo nze toyina bwino toyina ki tebitabula omanyi abantu baagala enjiri ne baagalirako n'abagibuulira otyo kituufu nkugambye nze omuzimu lumu gwali gunkwasizza ekisa nga gukaaba mbu baagutta bubi naye uganda nali nva kuyamba mukadde jjajja bono nanteega nankuba omuggo naggwa nafa bubi nenkwatibwa ekisa ennaku nekwata katono ngugambe mubeereko nabo bayitirira nnyo okutta bayibuli si bwegamba paka bwe nadda mu sensi zange neŋŋana naye bayibuli tetukkiriza kino etuwadde obuyinza tetuwa buyinza goba gugende naye guba gwa kisa gutya kakati mulimu abamu ng'abasumba bamwe babakwasa ekisa nga gwosaasira that is okay so feva ebintu bino tebitabula birikiriya era bwe bikulema okutegeera bino kiri ate kizibu nnyo ky'obadde olowooza nti wakitegeera kubanga ngendo kyo ky'ebibuuzo anti era pasita obuzibu bwe bubeera kati leero tuteeka omusana
ku kyabadde kimutabula ekyadde mu kizikiza ate yasomye yasomye taliiko kituufu kati enkya ajja kujja n'ekibuuzo ekirala kakati abamu bakola bwe bati waliwo omu yaŋŋambye nabuuzizza musumba gundi nanga si bituufu kati naye abayina kuba mu kiraasi ne kati omuntu akuwadde ebyawandiikibwa oli akuwadde bwino mu kifo ky'omutwalira olunyiriri ate obuuza bubuuza wamma mbwe ensolo mbufe tegenda tulumba mbu tetujja baawo leero mu abawala abato gakulemye okukwata bwino ate muwe oyinza nomuwa odiyo agiwuliremu naye kubanga gwe bona omunyumizi ojja munyumiza second information awulire ku lunyata muwe kalamba ayombenga bwakawulira ayombenga bwakayekunkumule bwakawulira ajasooka naye oluvannyuma lw'akaseera amagezi gajja mujjira asooka akebereyoko mu nnyiriri ezisomeddwa era Esita yalese agambye ndaga ebitabo byonna ndaga ebitabo by'abannaggwanga byokka bye twatusoma byokka neme kumenyeka kale kale kirayinza teyategedde bye twagambye in simple terms yategedde akati bayibuli ebitabo by'obuuza ebyabannaggwanga tebiriimu bayibuli kitabo kimu biri ebitabo 66 bye bayita bayibo akati nga ku lubereberye mu kutonda kw'eggulu n'ensi book of Genesis nga baani kubonojjako abayisirayiri tebaliiko kutondebwa kw'eggulu n'ensi oba ffe tetuliiko ate era pastor nti Isirayiri bwe tuddayo ku Genesis erabika erinayo obunyiriri obusembayo nga Genesis agwako Isirayiri bamuzadde jjo kubanga mwe Isirayiri temumumanyi Isirayiri bakaludaaya obuvo bwabwe bakaludaaya bannaggwanga actually they are Gentiles ensi yatandika na bannaggwanga the world started with the Gentiles Isirayiri nga tennabaawo abali emabega wa Yakobo bonna baali bannaggwanga bonna Ibulayimu yali munnaggwanga mukaludaaya Adamu yali munnaggwanga Nuwa yali munnaggwanga kakati Isirayiri eva mu Yakobo ng'amezze amegganye ne malayika n'amugamba nta ko yesikuta omala kumpa mukisa n'amukyusa erinnya ne lifuuka Isirayiri kyokka erimala kufuuka era Isirayiri tebabeera ggwanga okutuusa nga bazze mu nsi esuubize otyo ne litabeera ggwanga kati atali mu abo gwe bayita munnaggwanga so ekyo kitegeerekeke pasa tujja kusomesa essomo lye bayita missiology that God is a missionary God aze ali ku mission ey'okuludiminga omwana w'omuntu ng'akozesa approaches ez'enjawulo n'agenda ng'akyusa methodology yatandika n'ensi yonna n'atandika ne bannaggwanga ne bamuyiwa ng'alonda individuals ne bamuyiwa n'alonda ba Ibulayimu mpaka yasalawo aleeta eggwanga n'eggwanga nalyo ne limuyiwa mpaka lwaleeta omulokozi. So God is one but he speaks to different people differently. Katonda ali omu naye ayogera eri abantu ab'enjawulo n'eri emirembe egy'enjawulo mu ngeri ez'enjawulo. Ffe tukolerayo sitade tukulaga emirembe egy'enjawulo n'engeri ez'enjawulo zayogereddemu. Ekyo kirebe kuga nti bayibuli batwala lumu lutambi. Soma Matayo 15 22. Matayo 15 22. Tuddamu kibuuzo ekya Esther Favor batuweeyo ebitabo eby'abannaggwanga
Matayo 15:22 olunyiriri lwogedde nga lugamba, a Canaanite woman from that vicinity came to him crying out, Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from demon possession. Ono Mukanani munnaggwanga azze mu Matayo 15:22 tumusokolewo tutya? Kubanga twagala okulekako eby'Abayisirayiri. Kubanga twagala okulekako eky'Abayisirayiri. Gwe manya kimu kati boogedde Canaanite woman. Kati ate teebereza. Nkyasomawo. Bayibuli neekugamba bino bituwandiikiddwa okutubeerera ekyokulabirako fe abatuukiddwako enkomerero ez'emirembe. Waliwo abaalinako events ffe ne babitugamba mwe mujja kulaba nga kyakulabirako. Waliwo example naffe abagenda okukola exercise. Kati aba exercise bagenzemu example. Abali yalite baagala kubeera mu kisiikirize. Kakati sokwa Maria. Kamaleyo wano. Lugambye bwe luti olwabirimu-3. Jesus did not answer a word. So his disciples came to him and urged him, send her away. For she keeps crying out for us. Yesu ayanukula. He answered, I was sent only to the lost sheep of Israel. Lwabirimu-4. Yesu yaddamu. He answered, I was sent only to the lost sheep of Israel. Eno ndagaano mpya. Yesu n'ayogera Matayo 15:22. Natumibwa mu ndiga za Isirayiri ezaabula zokka. First of all, Isirayiri zaabula. Ne baziwa omukisa okwogera nazo. Bwe baziwa omukisa okwogera nazo, zigaana okureceiving opportunity. Matayo 23 bwe zigaana okureceiving opportunity, olunyiriri olw'42 agamba obwakabaka buno buli bagibwako 2:44 buli bagibwako ne buweebwa eggwanga eddala. Nga babagamba awo na mu Matayo ffe tetukolifayinga. Naloka tulusome 23 Matayo 37 lugambye, O Jerusalem, Jerusalem, you who kill the prophets and stone those who are sent to you. How often I have longed to gather your children together, as a hen gathers her chicks under her wings, but you were not willing. Verse 38. Look, your house is left to you desolate. For I tell you, navudde ku lwa 37. Matayo 43. Matayo 23 okuva ku lwa 37 agamba, Yerusalemu, Yerusalemu, atta bannabbi, mirundi emeka gye nayagala okukuŋŋaanya ng'enkoko bwekuŋŋaanya obwana bwayo, naye n'otayagala. You are not willing. Soma. Agambye, look, your house is left to you desolate. Ennyumba yerekeddwayo ng'ekifulukwa. For I tell you, you will not see me again until you say, Blessed is the one who comes in the name of the Lord. Kakati mikwano muwulirize ebigambo ebyo. Ennyumba bagamba Yerusalemu, Isirayiri. Ffe batugobye wali mu Matayo 15. Ayogedde kyere, sajjirira mmwe. Sajja wa bannaggwanga. Sajja mu bannaggwanga, saatumibwa. Bantuma eri ndiga za Isirayiri ezaabula. Naye Isirayiri egaana. Isirayiri bwegaana n'agigamba, ŋŋenda kukulekawo ng'ekifulukwa. Musumba, akantu ako ŋŋenda kukuleka ng'ekifulukwa
buli omwaka alina akasazeeko olunyiriri kyolwo olunyiriri lwa 38 38 ngenda kukulekawo ng'ekifulukwa nga siri mu ggwe ngende nyumba yo ng'erekeddwa ttayo kati ate bw'atuuka ku kyaki agamba siri baleka nga bamulekwa ngende eri kitange ngenze eri kitange mmwe sigenda kubaleka nja kubanona n'atuyita na fruits first fruit kyaki bw'amala giyita first fruit gyawa kitaawe yasaba first fruit agenda mu presentingira first fruit kakati bano babagambye mulekeddwa ng'ekifulukwa Tera, I tell you, you will not see me again until kakati abagamba temuliddamu kundaba agamba Isirayiri temulindaba nate mpaka lwe mulyogera blessed is he who comes in the name of the Lord mpaka we munagonda ekigendo batuukako mpaka we munagamba kale aweereddwa omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama obunnabbi bwonna bujja bulaga Isirayiri bagenda gikolako ekintu Isirayiri egenda kulumbibwa mpaka kakati wabadde okyasoma buli bagibwako ne buweebwa eggwanga eddala tolusomye teruli awo then teeka kuba luli walala wano mba mpeddeyo oba oweddeyo 23 okomye ku lwakumeka ku lwa 39 ku lwa 39 kakati soma 21 soma 21 ana mu 2 Matayo 21 olwana mu 2 Jesus said to them, have you never read in the scriptures? Yes, soma. The stone the builders rejected has become the capstone. The Lord has done this and it is marvelous in our eyes. Otyo ejjinja abazimbire baagaana abazimbi be baliwo era baani abaaligaana bamaze okutulaga wali mu Matayo 23 bamugaanyi otyo 43 Therefore I tell you that the kingdom of God will be taken away from you. Kati kyeyayita desolate agenda kujjamu ekinyusi agenda kuvaamu ajjemu obwakabaka abo bajjeko Isirayiri efaanane ng'amawanga amalala gonna will be taken from you and given to a people who will produce its fruit. Bagenda kuliwa abantu a people waliwo classification yawo a people egenda abagenda okubala ebibala byabwo kati Isirayiri bagibujjako babutuwa eri mu Bagalatiya bannamawanga era Pawulo abawandikira babala ebibala 8 manya 9 ebibala 9 ebinaababezesa mu buno obwakabaka bali babubajjeeko n'agaana ye mpaka we mulyogera tyaweereddwa omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama kaakali bassebo ne bannyabo bannamawanga gwe tufunire omukisa amala okuddayo akomawo n'agamba mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi kati mugende mu nsi zonna naye nga temunnagenda sooke mwekonfayininge wano muweebwe omwoyo omutukuvu lwaki ssaawa yakuzimba kanisa gyenzize ensuubiza mu Matayo 16 18 ndizimba ekkanisa yange kati abamawanga we tuyingirira Befeso 2:11 agamba twali bweru nga tulekeddwa we had been alienated naye bawandilusomye Befeso 2:11 Befeso 2:11 ffe twali twawuliddwa nga tetuliiko kagali bwe tuba twali twawuliddwa
Isirayiri bagigobye ne bagigamba ojja kabuliramu nja kukamula mpaka bw'onooyogera n'okkiriza n'ogamba aweereddwa omukisa yajja mu linnya lya Mukama. Soma Musumba. Efeso 2:11. Therefore remember that formerly you who are Gentiles by birth and called uncircumcised by those who call themselves the circumcision, that done in the body by the hands of men, remember that at that time you were separate from Christ, excluded from the citizenship in Israel. Mwali mwawuddwa ku Kristo nga mwawuddwa ku commonwealth, ku butuuze bwa Isirayiri, and foreigners to the covenants of the promise, without hope and without God in the world. Ffe nga twawuliddwa ne ku ndagaano zonna ez'okusuubiza, covenants of hope, nga tetulina Katonda, nga tetulina ssuubi. But now, in Christ Jesus, mu Kristo Yesu, you who once were far away have been brought near mwabaali ewala musembezeddwa through the blood of Christ. Okuyita mu musaayi gwa Kristo. Ffe tetujjidde mu bika, tetujjidde mu kintu kirala kyonna. Endagaano zino zonna eziri mu Bayibuli 15 tetujjidde mu zonna, tujjidde mu ndagaano emu empya, the covenant of the blood of Jesus. Era olw'okuba twayingira lwa musaayi gwa mwana gwa ndiga, era tugenda kuwangula lwa mwana gwa musaayi gwa mwana gwa ndiga n'olw'ekigambo ekikye. Kati Matayo 22 ne bw'otagisoma mbatemeramu teziramu kibuuzo. Ddamu kibuuzo tuveewa. Matayo 22 Bayibuli egamba bayita abantu ku mbaga, abagagga abagwanira bokka ku mukolo, bonna buli omu ne yeekwasa, nze ngenda eno, nze ngenda eri, nze ngenda eno. Olwo olugero yali alugera ku Isirayiri, naye ng'onnannyini mbaga ye yategese tabizzaayo, nga bye yategese tabizzaayo, emmere gye yafumbye tagiyiwa, nga ku luno bali abatazze ku mukolo gwaliwo gurupu eyayitibwako embwa nga balina gisuulira. Gurupu eyo Bayibuli wegambira mu Efeso 2:5 timwalokoka lwa kisa, mbu ne babayita abagenyi. Kati mu bagenyi be bayita abatagwanidde, abaali abayisa ab'omu kkubo. Kati abagenyi b'omu kkubo be bayita nga bali bannyini kintu kibalemeredde, tebaganya okujja, bo bagagga, tebalaba, bamanyi, Bafalisaayo bamanyi. Mbu naye era nannyini nnyumba bwe yajja teyabuuza bingi, naye yatunuulira kyambalo. Befeso wagambira akima kkanisa okutali bbala wadde olufunyiro, bwe batugambira mwambale Kristo. Firstborn we tumwambala weka we tufunira ku mukisa ogwa kitaffe, nga Yakobo bwe yafuna omukisa olw'okwambala ekifaanananga olususu lwa firstborn Esawo. Taata n'akwatako n'agamba, mpulira tekisiti ey'olususu ya mwana wange. Aba akyekinga munda, omwana n'abikula ku mukyuzi n'agamba n'alya, naye yali alina okukyekinga bibiri, eddoboozi munda nga lya mwana we omubereberye, ne kungulu. Twambale Kristo kungulu ne munda. Kristo bwe tumwambala tayinza kukomererwa mirundi ebiri, n'ayita mu kibonyobonyo kya ku musaalaba
kati ate nga ali mu ffe kati ate ne bamuddamu Sitaani n'amuddamu livoolo kati kikyayita okuwangula. Therefore ensonga eyo ebitabo bwe bityo bwe biri. Omukanani ayogerera mu Matayo n'Abayudaaya boogerera mu Matayo ne babagobera mu Matayo ne bagamba mbwa mu Matayo ate Matayo 28 ne bagamba mugende eri ensi zonna. Kati gweyagala okuspecializinga tewejja kuvunaanyizibwa tutegeerere wamu. Bayibuli yonna tugisome n'ekigenderero ekyokutegeera Katonda. Bwe bakuteeka mu 666 ku mpaka terina buzibu guba musango. Ekyo nakinyonyodde kiwe bakuleepinga ku mpaka Katonda bakutwala mu Geyeena oyo aba Allah. Era nze n'eggulu lye mba ndi musonyiwa kati nga bandeepinze n'ontwala mu Geyeena. Tekiriiyo okankanira bwereere. God has a mind. Katonda sifala. Amunoni bwe yaleepinga Tamali oba olaba Tamali bamuvunaana. Anti Musumba ensomesa ya 666 ereetera abantu okulowooza nti obulokole buvudde ku muntu okukkiriza Kristo n'omutima gwe n'okwatula n'akamwa ke ne bugenda ku kukkiriza ennamba y'ensolo oba okugigaana. Kakali oyina kukkiriza bannaye. Tuyina kukkiriza Kristo. Tuyina kulinda Kristo. Ekiriwo si kukkiriza nsolo oba kugaana nsolo. Ekiriwo kukkiriza Kristo oba kugaana Kristo Geyeena obe ng'ogimaze. So ekyo ekintu 666 basebo ne bannyabo. Era Musumba katugambireko na kino nti teri muntu agenda kuyingira ggulu nga yagaana okukkiriza Kristo n'agaana 666 n'agaana 666 naye nga ne Yesu yamugaana olw'okuba agaanye 666 ayingire eggulu. Ekyo tekiriiyo. Kambabuulire Abadiventi bangi abagenda okugaana 666 naye ne bwe bali bamansuse bumansusi gwe bw'obanga oyimiridde n'Omuadiventi omanyirangawo nti oli mu Geyeena. Awo batosaze musango. Akatiba akatuyingiza akakuba akatuyingiza ka Mwoyo Mutukuvu. Bikole batume 14 Mwoyo Mutukuvu. Balumi 8 14 15 Mwoyo Mutukuvu yatufuula abaana. Oli akima baana be. Fatuyita baana be. Kakati ate bo bamuvoola bajerega oyo bajerega omwoyo bagaana ffe tumulina omwoyo mutuukirivu. Kati kibaga bamulina omwoyo mutuukirivu naye bavoola oyo ne bajerega ne bakamala. Okay, tugende ku kibuuzo ekirala. So ebya 666 ate na kino ekibuuzo nti bwe bakakuteekamu ne bakuteeka ku mpaka tekalina buzibu tebwaliyo omusango. Ate nga tugambye ffe bitukwatako ne bwonsoberera n'enzuukuka ngenda okuwulira mpulira naye mwe musaagana okusaaga. Gavumenti ne bwekuba kalifu omuge mufuuyirira mu nnyonyi. Katonda nga yateekawo ebintu bwe bityo. Gavumenti nga yayagadde nga bwekuba tiyagaasi neefuwa bufuuyi kalifuuwa ne mwebaka buli omu ne bamulongoosa mpola ne bamuteeka mu 666. Ebirala byonna bye mwogera ku chiipu byonna mpagezaako kunyweza ntiisa eno nti bw'okakwatako kaabika. Omuzungu asimbuliza bwongo, abantu basimbuliza mutima ne bagujjawo ne mwabamanyi human parts ze batradinga nga mukimanyidde ddala nti basobola okukyusa nsigo. Omanyi kali mu lithium battery? Mu lithium battery. Ogikwatako eyabika neyiwa obutwa mubiri. Tukwate ku lithium battery. Wabeewo practically nga babadde bakateekamu.
nga tekayabise omubiri gwe guba gukongeddemu amaanyi naye ebyo byonna byonna buli omu anyweza tribulation ye alabe nga kyongera entiisa mu mitima naye tetwaweebwa mwoyo wa kutya naye twaweebwa mwoyo mulala atufuula abaana mbwera nga akaaba abba father. So kino Fatima yakibuuzizza omulala n'agamba musumba mukuye lwaki kati gwoba okagaana? The enemy of Israel is my enemy. Nze gwolaba nyina ekiruyi ku busiraamu ku bawarabu abo abatulugunya Isirayiri. Nze Katonda gwe nyina wa Isirayiri. Kati basaagala babatulugunye. Kati byonna sitaani by'anaakozesa okukubisa Isirayiri sibyetaaga mu nju yange. Actually musumba sitaani kasita ekintu kibeera nti kya sitaani kimmala okigaana ne bwe kibanza tekijja kunkosa kya sitaani nga kya sitaani. I don't associate. Sitaani bw'ategeka maaki sigusamba ye ne bw'oba musambi wa mupiira tosamba. Kakati mutuleke oganti kakati nkagaane oba sikagaana. Bw'oba osobola okukagaana ng'olina escape kagaane. Bw'oba tolina escape omulwadde agudde ku accident ng'omujjanjaba beetaaga ekyo bamuteekeko. Naye bw'aba mu Isirayiri abantu abo tebalina kwonoonawo. Bagenda kuwandiikawo erinnya lya Katonda. Twalulabye olunyiriri mu kubikulirwa 14 olusooka. Bagenda bawandiikako erinnya lya Katonda mu byenyi. Katonda kyava agamba temwonoonawo. Sitaani naye kyava yeyanguyiriza ayonoonewo. Lwaki? Ne Musa bwe yava ku lusozi nga wano weewaaka. Tetukyayaka wano. Twaka wa mu mitima. Lwakiro basomerera mu Bakolinsi ekyokubiri essuula ey'okuna layiri ey'omukaaga. Tetukyayaka ffe tetwaka byenyi. Baayakanga byenyi obulokozi bwabwe bwabanga bwa kungulu. Katonda waabwe erinnya lya Katonda waabwe bagenda ddi bawandiika kungulu ku byenyi. Balina okukuuma ebyenyi. Ate ffe batugamba kuuma mitima. Lwaki? Soma musumba. Bakolinso ekyokubiri 4:6 ne 7. Okay, mu 4:6 agambye for God who said let light shine out of darkness made his light shine in our hearts to give us the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. Eyayogera ti omusana guli yaka mu kizikiza ye yayaka mu mitima gyaffe. Bali yayaka ku byenyi. Musa n'avaayo ng'abisse ne maaso. Ennyiriri ezo jja zisoma era kati ono tagenda zisoma. Naye gwe nzikuwa mu Bakolinsi ekyokubiri 3:3 mpaka ku 6:7 endagaano eri yali ey'okwebikka mu maaso. Ali bassebo ne bannyabo nsomerayo lumu olwogera mu Yokaana ekisooka 4. Yokaana ekisooka 4. Yokaana ekisooka 4. You dear children are from God and have overcome them, because the one who is in you is greater than the one who is in the world. Kakati Bayibuli egambye mu Yokaana ekisooka 4 mu abaana abato ali mu mmwe asinga ali mu nsi. Bwe tunasoma eri mu ssula 12 n'endaba ensolo ng'eva mu nsi naye
tuyina lion kyokka nawe oli bamugerageranya ku lion of Judah kati oli agambye ali mu mmwe bali tebalina Abayisirayiri ali mu mmwe asinga ali mu nsi. In fact ne batukiteeka ku balance ne batukyogerera ku justice Katonda atuleete mu lutalo. Abayisirayiri tebalina kantu tebalina mwoyo balekebwa ttayo nga balekeddwa kifulukwa ensolo ejje batugatte nabo etulugunye nabo nga bo beereere nga mwe muyina omwoyo omutukuvu nga bo beereere nga mwe muyina omusaayi gwa Yesu nga bo beereere nga mwe muyina Kristo mu mitima gyammwe nga bo beereere nga mwe mulina ekigambo nga bo baddugala nga mwe munaabye n'ekigambo kya Katonda kati olwo batutwale mu maaki nga tukoze ttiimu emu nga bo tebambadde ngatto nga Katonda atwagadde atya ffe ababe ne basambira mu bigere nga maaki yemu tugatta mu maaki eyo yemu. Don't be deceived church, let us reason together. Ekkanisa bino byagiwadde gadgetsi bigimala okuwangula ne bagamba ali mu mmwe asinga ali mu nsi. Kati ate bali batugamba ensolo neweebwa okulwana n'abatuukirivu n'okubawangula. Ensolo eweereddwa okulwana n'abatuukirivu na kubawangulwa. Kati ate abatuukirivu be bagamba baliwa? Ekyo nakyo kibuuzo byabalemye okubuuza ebibuuzo ebiri scientific nga tunaterekera mu scientific elections. Ebibuuzo birina kuba scientific kubanga n'ekyaki eri scientific. Wandibuuzizza kati ate bali be bayita abatukuvu basentisi be baliwa basentisi. Enjiri egenda kubuulirwa Isirayiri era bassebo ne bannyabo kyaki ng'emaze okutwalibwa enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa. Matayo 25 ne Matayo 24 ezo essuula tekuliiko munnaggwanga n'omu. Era enjiri bw'eribuulirwa nabali Abayisirayiri kiri bagwanira okukkiriza enjiri y'emu gye twakkiriza. Basomere Baluumi 11:25. Baluumi 11:25. I do not want you to be ignorant of this mystery. I don't want you to be ignorant of this mystery. Saagala mwe ekigambo ignorance kiva mu kuiginowalinga magezi. Oli n'abirekawo n'abisuulawo ne yeejanga obanaga asidda mu bigulira. Okyekoza kitegeeza tuula mu kizikiza. naye oyinza Brothers, so that you may not be conceited, Israel has experienced in part until a full number of the Gentiles has come in, and so all Israel will be saved. And it is written, the deliverer will come from Zion. He will turn godlessness away from Jacob. And this is my covenant with them when I take away their sins. Wulira ebyo byokka. As far as the gospel is concerned, they are enemies on your account. But as far as election is concerned, they are loved on account of the patriarchs. For God's gifts and his call are irrevocable. Kansomerange mu Luganda. Kubanga saagala mu abooluganda obutamanya kyama kino mulemenga okubeera ab'amagezi mu maaso gammwe mwekka ng'obukakanyafu bwabeera ku Bayisirayiri mu kitundu okutuusa okutuukirira kw'abamawanga lwe kulituuka. Kaakati
mwenna musome awantu abo nga mwegendereza okutuusa okutuukirira kw'abamawanga bwe kulituuka Kristo agenda tutwala tugenda kuba tutuukiridde. Kati ate bwe tuli batutuukiridde mu Befeso ekkanisa etaliiko bbala wadde olufunyiro, ate abagitwala bagiseeka enfunyiro batuukiridde abayagala ki? Anyumirwa firimu, kiboko ziba zaaki, anyumirwa kikomando, oba Katonda bayafuuse gyetiri, batulongoosezza batutuukiriza. N'agamba era bwe kityo Abayisirayiri balirokoka bonna. Era nga bwe kyawandiikibwa nti muliva mu Sayuuni awonya, alijjawo obutatya Katonda Yakobo, obutatya Katonda mu Yakobo. Agenda kujjawo obutatya Katonda mu Yakobo. Ku luno bino eno ndagaano mpya, naye owulire ono byakugamba abamawanga nga bamaze okutuukirira, ate byazzaako obutatya Katonda agenda bujja mu Yakobo. N'agamba eno endagaano yange eri bo so si eri mmwe, nti bwe ndibaggyako ebibi byabwe mu njiri be balabe ku lwammwe, naye mu kulondebwa baagalwa ku lw'abajjajja, kubanga ebirabo n'okuyita kwa Katonda tebyejjusibwa. Actually Musumba, statement eyo eba etegeeza Kristo teyalikomyewo. Kubanga omulundi gwe yajja guno gwe baamugaana gwe gwali omulundi gwazza okuleeta obulokozi ku nsi, naye olw'okuba baamugaana agenda kudda. Ne batugamba okukkirizibwa kwabwe tekugenda kwesigama ku mulundi guno, kugenda kwesigama ku kisuubizo ky'aba Ibulayimu. Kyava abakomerawo, wali mu Matayo abagambye okutuusa lwe muligamba aweereddwa omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama. Agambe temuliddamu kundaba until so ekyekigendo baleeta ku level egamba aweereddwa omukisa ajja mu linnya lwa Mukama. Kugenda kuba kutulugunyizibwa, kugenda kubeera kwokyebwa wakati nga bayita mu kikoomi. Bajja kukaabira omulokozi, bajja kukaabira Masiya, nga ku mulundi guno bamukaabira abalokole mu kibonyoobonyo kye bali okuyita mu Danyeri 12 ayogera Musumba. Danyeri 12 olunyiriri katusome lusooka. Ye Danyeri annyonnyola bw'ati. Mukama n'atubeera akavuyo kanaava mu mitwe. At that time Michael the great prince who protects your people will arise. There will be a time, jukira akoze statement, who protects your people, Daniel, your people. Abantu bu Danieli, abantu ba Danieli si kanisa, abantu ba Danieli Yisirayiri. Your people, there will be a time of distress such has not happened from the beginning of nations until then. Mumucyange ensi zibaawo wagenda kuba ekibonyoobonyo ekitabangawo bukyanga amawanga gakola gatya gabaawo okutuusa kwolwo. But at that time your people akikomezaawo your people, everyone whose name is found written in the book will be delivered. The people of Daniel basabira kuba ebintu bino byatandise na Sara. Nagenda Daniel bamututte stretch egenda. Multitudes who sleep in the desert, in the dust of the earth will awake, some to everlasting life, others to shame and everlasting contempt. Those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the star forever and ever. But you, Daniel, close up and seal the words of the scroll until the time of the end. Many will go here and there, increase of knowledge will come. Hallelujah. So aboluganda ekigambo ekyo
twagadde kubakatirizisa nga tubagamba bannange Isirayiri erina omugabo gwayo era tuleme kyeteekako olw'ebyafaayo byayo ebirungi nange njeegomba naye bw'oba toli muzungu oba toli kubanga twasomanga ennyiriri zino zonna naye nga tetumayindinga ku bigambo ebyo nga tetubitunula nako nga tetubitunula kyonna twakyewa anti kati bakubuuza wano kati waliwo ekitagulibwa na ssente yavudde ku kyokubuuza ekyo yavudde ku kugamba nti mujje abatalina bigula nalukonyeekaawo nti wagenda kubeerawo ekiseera nga babaganye okugula n'okutunda Matayo 13 kati naabuuza ndi kakati eyo banaabagula ki waliwo ekintu nga tekigulibwa na ssente ekyo by faith bajja kugula bajja kulya kubanga eri emmere gye yalya si yeyakigula Isaya 5:5 Isaya 5:5 olusooka eri emmere gye yalya si yeyakigula naye kyali mu nabbi Isaya nga kigamba mujje abatalina bigula ekibuuzo eky'omukaaga Sitaani agenda kuba mu Bayisirayiri yokka kye mugamba nedda actually bana bino bye twogera it has nothing to do Sitaani ali kwani musumba katugatulule bwe tutya abooluganda katujje confusion mu kintu kino tujjemu ebibuuzo eby'ekkabyo tujjemu ebibuuzo ebyakasunguyira myaka emingi gye baabikusomeseza kati owuliranga gwa abantu abalwanagana n'ekkanisa yo owuliranga abalwanagana ne musumbawo owuliranga abalwanagana n'ebbanga ly'omaze ng'olokose no person is fighting with you gano amazima bwe gajja oba osalawo obusazi n'ogaya ekyo kiganye so akavuyo omusumba kaliwa groups zino essatu nkulu bwe tuba tutunuulira prophetic destinies bwe tutunuulira olugendo lw'obunnabbi olw'amagenda g'ebibinja biri bisatu ekibinja ky'abantu abayitibwa Abayisirayiri be tuyita Abayudaaya oba Jews newankubadde ekyo nakyo kirina amakulu gaakyo mu buziba naye kati kitwalire ku levo y'Abayisirayiri ekibinja ekyokubiri kyekibinja ekiyitibwa ekya bannaggwanga ekyokusatu kyekibinja ekiyitibwa ekkanisa those three classes babyawulirawa mu Bakolinso ekisooka 10:32 Bayibuli egambye temuleetanga ekyesittaza eri Abayudaaya koma newakubadde eri Abayonaani koma newakubadde eri ekkanisa ya Katonda babyawudde gurupu mu kifo kimu Bayibuli ebyawula ate byo ne byegatta era those three groups buli emu erina prophetic destiny yaayo erina amagenda gaayo ku pulaani ya Katonda ekkanisa teyaliiwo ekkanisa n'etandika engeri gy'etandika yakyama miraculously mysteriously mu chapter 2 y'ebikolwa by'abatume ekkanisa etandika mysterious by the coming of the Holy Spirit on the day of Pentecost bali mu mbaga ey'ensiisira. That's why there were many people that had gathered in Jerusalem. So abo ne babeera nti destiny y'ekkanisa nga bwetandika mysteriously egenda kugibwawo mysteriously. The church is a mystery. Egenda kugibwawo mysteriously in the rapture. Then ebibinja bibiri bigenda sigala ku nsi. The Gentiles bagenda sigala abannaggwanga olwaleero abagaana okukkiriza Yesu Kristo okubeera nti beegatta ku kibinja kye bayita ekkanisa. Abayudaaya olwaleero
abagaana okukkiriza Yesu Kristo okuba nti beegatta ku kanisa bagenda sigala. The Israelites will remain, then the Gentiles abagaanye okukkiriza Kristo bajja sigala. Ebinja bibiri bijja sigala. Era ebibinja bibiri bwe bisigala ku nsi, systems z'ensi olwo mumanya ziba zigenda bakosa. Olutalo lw'abakatonda lugenda kukoya. Ekigenda oddukoyesa kye kino nti ba Gentile bantu ba Sitaani, ba Isirayiri gwanga lya Katonda. Kristo akomawo gye bali nga bamaze nga wakati okunyigirizibwa kuno kunaagenda mu maaso, Sitaani ajja kukunga abantu era ng'anyigiriza eri mugiri emyaka 7 bannaggwanga bwe bali abaagaana okukkiriza enjiri. Isirayiri weeri ebibonyobonyo bino bitandika okugenda mu maaso, balaganye naye endagaano nga bakkiriziganya. Era musumba bwe tutunulira ebibinja ebyo, kankusomereko wano ka quotation katono nnyo. Nti what is the prophetic future of the church? In order to answer this question, we must first understand that the church relates in 2 ways to the program of God. First, there is a true church which is made up of Jews and Gentiles who are genuine to Christ as their Savior and have had their sins forgiven, beginning on the day of Pentecost. Yesu ekiye kanisa lwetandika mu bikola by'abatume 2, continuing up to the rapture time. All believers are part of Christ's body or the church. Then number 2, there is a realm of the professing church's influence which we call the Christendom. Nje kanisa musumba tugenda kusoma Matayo 13 olunyiriro lwa 24 mpaka ku lwa 30. Nga mu kino ekkanisa erimu ebiwayi 2. Waliwo abantu aboogerebwa okuba abakulisitaayo naye nga tebali, abeeyita abalowoozebwa naye nga tebali. Kyokka ate era waliwo n'ekkanisa ey'amazima. Oba tunasooka kusoma Timoseewo 2:19, 2 Timothy chapter 2 verses 19. Twawule ebibinja ebyo byozi bireeta confusion. Naye omusingi gwa Katonda omugumu gubeerawo nga gulina akabonero kano nti Mukama waffe amanyi ababe. Mukama waffe amanyi ababe, weeyongereyo. Era tiyeewalenga obutali butuukirivu buli ayatula erinnya lya Mukama waffe. Buli ayatula erinnya lya Mukama waffe. Those are true believers, true Christians, abakkiriza Kristo. Era wansi naga mu nnyumba ennene temubulamu. Mu nnyumba ennene mubaamu ebibya bingi, ebimu bya zaabu, ebirala bya miti, ebirala bya mbaawo. Kyayise ennyumba ennene kwe kubeera nti kyetuyita Christendom oba kyetuyita Christianity olwaleero kirimu abakatuliki, kirimu abaorthodoxi, kirimu abaprotestanti, kirimu abaseventh day, aba Jehovah's Witness, kiri bonna kasita baatula Yesu babalibwa okubeera abakristaayo. But they are not be deceived nti bonna abaprofesinga nti ye kanisa ya Kristo. Bayibuli etugambye Katonda amanyi ababe, ojja kulimba mulala naye Katonda ababe abamanyi. Si byakwesooka. Matayo 13:24. Matayo 13:24 agambye awo n'abaleetera olugero olwanayogera nti obwakabaka obw'omu ggulu bufaananyizibwa ng'omuntu eyasiga ensigo ennungi mu nnimiro ye, naye abantu bwe baali nga beebase omulabe we n'ajja n'asigamu eŋŋaano ey'omu nsiko mu ŋŋaano ennungi n'agenda. Naye bwe yameruka n'eyanya n'erabika n'eŋŋaano ey'omu nsiko, abaddu be ne bajja ne bamugamba nti, Omwami, tyantisse bwe twasiga ensigo ennungi mu nnimiro oyo si gye twasigamu, kale yali etya okubaamu eŋŋaano ey'omu nsiko? N'abagamba nti omulabe ye yakola atyo. Abaddu ne bamugamba nti kale oyagala tugende tugikuulemu? N'abagamba nedda, mpozi bwe munaabanga mukoolamu eŋŋaano ey'omu nsiko munaggirangamu n'eŋŋaano ennungi.
muleke bikulire byombi bituuse amakungula mu biro eby'amakungula ndigamba abakunguzi nti musooke mukuŋŋaanye eŋŋano ey'omu nsiko mugisibe emiganda eyokebwe naye eŋŋano yennyini mugikuŋŋaanyize mu mawanika gange. Mukama yeebazibwe. Mikwano ekkanisa erimu kye tuyita kyaki kirimu ebiwayo ebyo bibiri, mulimu eŋŋano entuufu mulimu n'eŋŋano ey'omu nsiko, ebyo biri wamu. Era mu lugendo lwa prophetic destiny ya church, the church's journey is going to end at the rapture. Ebyo ebintu by'okubeera mbu abamu bajja sigala musimanyi bayite mu kibonyoobonyo mbu balyoke balokolebwe okuyita mu kunyigirizibwa, ebyo byonna saakaasi. Olugendo lw'ekkanisa ekoma ku rapture time. Bw'otakwakulibwa osigadde. Kati ekibuuzo kye Sitaani agenda kuba mu Isirayiri yokka? Sitaani tabeera mu Isirayiri yokka, agenda sigala ng'ali ku nsi yonna. Ate abantu bamanye kino, twabagambye bali baabaleka ttayo. Leero bw'ogenda mu Yerusaalemi ojja kusanga mu bitundu ebimu nga waliwo ne kondomuzi wansi. Twaliyo ne tugamba eno Isirayiri, waliwo n'endagiriro z'abamalaaya. Oyagala omukazi, oyagala malaaya, kyekibuga ekitukuvu. Leero olabira ddala abaalekebwa ttayo lwakuba ndi bannaggwanga bagisinza. Naye Sitaani ali buli awatali bukuumi bwonna, naffe batugamba atambula ng'awuluguma ng'empologoma ng'anoonya gw'anaalya. Naye bassebo ne bannyabo, Sitaani teyeetaaga kulondoola Isirayiri, kati anoonya kyaki. Leero olutalo lwe luli wakati wa kyaki naye si na Isirayiri. Era kyaki Bayibuli gyeyita ekiziiza. Buli kyaki bweyambala ebyokulwanyisa by'entalo, kyova olaba Isirayiri ebyo ebyokulwanyisa tebagibigambanga. Mwambale seppeewo ey'obulokovu, tebimanyi. Mutegeke ekyo mu kifuba ekyokukkiriza, ebyo tebimanyi, yabigaana. Olw'okuba Isirayiri tebimanyi, ffe be bayite Iranians bakomando, we are the one who's suppressing the devil. Kati ekibuuzo kye ali mu Isirayiri yekka, kati balinga agamba nti Sitaani ensolo zonna ze bazze boogera nti zibadde zi Sitaani. Sitaani akozesa era ezo ensolo ojja kuwulira nti ye kabaka, be bakabaka. Kati mwabamu ate era naye obutoki, abamu balowooza nsolo yennyini dayinaaso ey'amayembe egenda kuvaayo mu bunnya. Balaba ebifaananyi bya Jehovah's Witness, anti bye bibali mu mutwe. That is, musangulemu ebintu ebyo. Mwe mulaba mbu ensolo egenda okujja naye bavuunula ne bagamba ibe kabaka. Bano be bakabaka abalina okuteesa okumu, be bakwata ne bawa ensolo obuyinza. Erinnya bagambye mu kubikulirwa 13 olw'e18 n'olw'e19 nti 666 linnya lya nsolo, manya namba y'ensolo, linnya ly'omuntu. Kaagali bassebo ne bannyabo, era nga Musumba bw'agambye ekyo kankireke nokireka, olunaku lw'omusango kitegeeza teruliiyo. Bino birala ate olunaku lw'omusango ati the end of the bino byonna nga biwedde. Ate wagenda kubaayo judgment day. Era waliwo eyampeereza akantu ka audio, in fact baba akatemba bakasaddemu katemba. Kati waliwo eyakampeereza nga kagamba waliwo olunaku lw'omusango olugenda okusalibwa mu mirundi nterenkenenye, ng'awulira nga nze yagala nteriyo judgment day. Mwawule judgment day, olunaku lw'omusango ku bino bye twogera. So twagala kusamalizinga tutya naku lw'omusango gye luli, tolowooza nti teruliiyo. ojja kusoma lukubikkulirwa, soma kubikkulirwa essula ya 20 ejja kukusootinga. Ate olaba n'ekkanisa bw'etwalibwa, Bayibuli egamba tugenda kuyimirira before the judgment seat of Christ.
nagaba bamusango gugenda kusooka gusooka eno gye tuli gusooka mu nnyumba ate olwo abali basi balokole kakati tusamalizinga bwe tumusumba kubasamale tugende 666 ekkanisa tegenda kiyitamu ya Isirayiri ensolo tetukwatako ffe tuyina eyaffe apostasy is our beast okulimbibwa bannabbi ababulimba era bonna bonna nga mubalaba nga bwe muwulira bayibuli weewandiikira ekkanisa omusanvu nti waleka omukazi oli n'ayigiriza apostasy gye tulina okulwanagana nayo ng'era bwe mutulaba tukola kulimbibwa kuferebwa ffe bino byonna bano abasajja eyajja mbu ye kristo mbu bakristo ab'obulimba balijja ffe tebitukwatako kubanga tetulinda kristo. We are not waiting for any Christ to come and walk within us. We are not waiting for any Messiah to be born. Yes. Kakati abo bakristo abazalibwa bakristo b'obulimba tebatukwatako bwe baba bakulimba baba balimba Isirayiri kubanga yo yeri mu kulinda yerinda Masiya. Otherwise ffe tetukyalina gwe tulinda ajja koma mu bbanga atutwale ffe tulinda kukimibwa tulinda kutwalibwa naye bo balinda okujja kwa Masiya Yesaya 9 gwe yalagula. Kati bano abeesulasula eddalu ne bajja mbu ye Yesu simanyi ono wenda kaseke simanyibwa abo balina kugenda eri Isirayiri era ffe tetuyinza kuwubwa abamaze okutegeera mbu muliwulira bakristo ab'obulimba. Zino z'ensonga ekisookera ddala bwe bunnabbi obwa Danyeri 9:24 mpaka kwa 28. Musumba sokolandule nsonga ki? Ensonga ezitulaga ku 666 tetulinaako mugabo tetuliiko nti ekkanisa tegenda kuyita mu kiyigganyo ky'ensolo. Okay. Kubanga waliwo yagambye nga yampadde enyiririza kubonaabona muli bonaabona abali babonyabonya muligenda kulaba muli gumenga kati muntu wamuwa omunda aziba si buli kubonaabona nti kuba kubonaabona kwa nsolo. Not every tribulation, not every persecution, not engineered by the beast. Otherwise bw'osoma Marko essula ya 10:30 agamba nti tewali muntu eyaleka abooluganda yaleka ab'eŋŋanda yaleka emikwano yaleka taata oba maama ataliweebwa 10 ku 10 n'ebibonyoobonyo. So persecution is part of a Christian life. Yakobo n'atugamba count it all joy when all trials come your way. So kiri ekyensolo kiri special kiri mu myaka 7 kirina time period. That's why Daniel akiyise a distress that will come upon the earth that it has never been before. Ekitabanga wo va ku bino tekyenkanankana n'abapawulo bye baayitamu bye babakululanga ku nguudo z'ekibuga. Tekigenda kwenkanankana kubanga kino kizibu. Musoma okuva ku ssula y'omukaaga y'okubikkulirwa ebibonyoobonyo ebigenda okutonnya ku nsi tebibanga wo ng'ate be babitonyesaako nfu ky'okwenenyeza Katonda bongera kumunyiigira na kumukyawa olw'obukakanyavu. Nakiri era we tukiddiramu abagamba olwo abalokole abali babasigadde bagenda kukola batya. Musumba yakizeemu tebaali balokole. Teri mulokole asigala. Teri mulokole yennyini. Omulokole asigala aba yabadde si mulokole. Era gwe bw'otuukanga mu tribulation gwe bw'oliraba ku 666 ekiyigayo kya 666 ne kitandika ne bamala batutandika kati mumanye nti tuba twasigala. Musumba nnumwa engeri sitaani gyakutte enamba 666 n'awubisa ekkanisa n'ejja attention ku kintu ku Kristo n'omwoyo omutukuvu enkolagana yaffe naye okuyiga bwe tutambula naye n'atuwugula n'atuzza ku bintu eby'okungulu n'atujja ku bintu eby'omunda ng'ate bwe tweyita ab'omwoyo kati ate ab'omwoyo figa kale ekisooka obunnabbi bwa Danyeri 9
butulaga nti bunnabbi bw'abantu ba Danyeri bw'abantu ba Danyeri bwa kibuga kya Danyeri wiiki yaabwe ejja kutandika ng'eyaffe eweddeko kubanga bw'otakkiriza ekyo ojja tubuulira mu wiiki 69 we ziriggwako Masiya agenda kusalibwako bukyanga Yesu afa tuli mu wiiki eyo wiiki emu yasigala teggwangako wiiki eririddawa bw'oba tokkiriza nti eri ku Bayisirayiri kitulage zirina kuba 7 ekirala we kye bayogererawo era musumba naye yenna yeetantala okugamba nti wiiki eyo yaggwako kubanga nalabako omulala yali awo omusajja oba mu Germany ng'annyonnyola alaga nti wiiki 7 zaggwako naye buli lwogamba nti zaggwako tuba tugenda kubuuza ebibuuzo nowammanga bagamba nti mu wiiki eyo there will be everlasting righteousness nti sin will be purged out of the world bwembadde ndeeta obwogere agenda kukomya ekibi agenda kukomya okwonoona agenda kujjawo transgression era agenda kusaawo saddaaka so nga tukubuuza ebyo weebiri bweba wiiki yaggwako bwegiba emyaka 7 the 70 weeks eziba zaggwako weebiri ensonga ey'okubiri ekiziiza bayibuli kyeyogerako mu Basesalonika kyekiriwa aziiza akyaliwo Basesalonika bajja kusomayo 2:7 nti aziiza ekiziiza ekiri awo si kirala wabula ekkanisa bayibuli egamba nti geemaanyi mbwera okuyita mu yo amagezi galyoke gategeezebwe nga eri ab'amasaza bonna bizimba ekkanisa yange n'amagombe tegagenda institution yokka gye yali ayogeddeko ekigambo nti sitaani taligiyinza kanisa takisobola so yeziyiza omulabe wa Kristo okuba nti tannabikkulibwa kakati Basesalonika 2:7 agamba nti ensolo terivaayo okutuusa ng'aziiza agiddwawo kakyawakanya atubuulira ani aziiza ekyokusatu ye Balooma 8:18 mpaka 19 olwo nja bisoma Baluumi 8:18 mpaka 19 agambye I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Okubonaabona okwaffe bino bye tubonaabonamu it is unworthy the glory ate bali ekyabwe ekigenda okubatuukako. The creation waits in eager expectation for the sons of God to be revealed. Nebolekerawo tubadde unworthiness of our suffering. Okwensolo si kwayogerako ayogera ku kanisa ng'abamawanga nti bye tubonaabona ku bye tubagenda otuwa tuffe tetulina. Ekirala ensonga ey'okuna kubikkulirwa 4 egamba ebyo ebyamala okuggwa ebya kanisa n'atwala rapture egenda kuba kubikkulirwa 4 weewali rapture ndaga awalala oba mugaye kanisa ejja kubaawo bagenda okulaga rapture endala batwalako abantu 2. By the way mwabagamba nti kanisa erina okuyita mu kibonyoobonyo mutulage rapture eriruddawa ngemaze okuyita mu kibonyoobonyo tulage ekyawandiikibwa ekiraga rapture nga ensolo etandise okufuga. Tulage ekyawandiikibwa ekiraga rapture nga tumaze okuva mu kubikkulirwa 13. otulage waawo rapture otulage waawo ekkanisa lwegibwawo oba otugambe nti Yokaana 14 yali tabitegeeza bye yali agamba
oba otugambe nti Yokaana 14 yatuukirira dda, yamala dda okutwala abantu be yagamba okuteekerateekera ebifo. Rapture eririddawa? Basessalonike ekisooka 5:9. Basessalonike ekisooka 5:9. Basessalonike ekisooka 5 olw'omwenda lugamba, for God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. Kakati yabadde akolekitinga to suffer wrath. Si buli Bible ndi yakwesa wrath. Ekigambo ekiri awo kiri heavy suffering, tribulation, constriction. Nti Katonda teyakitutegekera ekyo. It's not our portion. Era tugamba teri kukema kubakwata, teri kukema okubakwata okusinga bwe muyinza. Neri natugamba totwala mukemebwa. Ekiddako ensonga endala, tetulaba kyaki nga bagisiiringa. Ffe kye tugambira nti bagenda gitwala mu ssuula ey'okulala iri esooka. Bano wonna tulaba Katonda ng'agambye tokuba nsi. Actually Musonga, bwe tuba mu ssuula ey'okuna, Yokaana bamulaga okwolesebwa ng'ali mu ggulu. Okuva awo Bayibuli egamba n'endaba mu ssuula ey'okutaano omwana gw'endiga eyagwanira okutoola ekitabo okuva mu mukono gw'omuyinza w'ebintu byonna n'atandika okubembula obubonero mu ssuula ey'omukaaga. Obubonero ne bubembulibwa, ebibonyoobonyo ne bitambula. Ebibonyoobonyo biba bintensifayinga. Mu ssuula ya 7 n'agamba mulindeeko temumalaawo katumale okusiiringa the servants of God. So nga servants be boogerako batuwa omuwendo gwabwe ne batuwa n'ebika mwe bava. N'olwekyo ekibuuzo, ekkanisa esiiringibwawa oba banaasiiringako Abayisirayiri oba yo gye bakubyedde yo nga eri naked? Yo kkanisa n'esigalirawo. Basiirinze n'ebika ne babikubuulira. Era Musumba awo we wava akatyabaga olw'okuba abantu balaba tebalina we bayingirira, kubanga bo rapture baba tebagirabye mu ssuula ey'okuna. Kati ne bagiteeka eno ne bagirinda mu maaso. Bwe bagirinda mu maaso nga tebagiraba, bagenda okulanga be bateekako siiru ng'ate babika bya Isirayiri. Awo ne bayingira ebika ne bagamba buli muntu mu kkanisa afune ekika, abuuze Mukama amubuulire ekika kye ekya Yuda oba ekya Simyoni mwagwa. Kati ku siiru oligino tebakutaddeeko, ate nga bakuteeka ku kicupuli. Asiirinze oligino siiru mu ssuula ey'omusanvu, ate ensolo ereeta ekicupuli, ate go gakwetuli. Katonda atugoba ku oligino siiru ye eya eya erinnya lyo lituwandiika mu kyenyi, ate n'atugatta ku y'ensolo. Ensolo bannange. Era Musumba bwe bamala okusiiringa mu lunyiriro lw'omwenda n'alyoka agamba, after this I looked and I saw, and there before me was great multitude that no one could count, from every nation, tribe, people, and language, standing before the throne and in front of the Lamb. Ekkanisa multitudes abava mu mawanga bagitutte dayini eri maaso ga mwana wa ndiga. Eri mukuuba nsansa Yokaana agiraba, ate alabyewo wano be basiiringira wano. Bano babasiirinze wano n'alyoka n'endyoka ndaba. They were wearing white robes. Tebali mu bino. Bano babasiiringa ekibonyoobonyo kireme okuba intensifyingako. Bano bali mu byambalo byabwe. They are in white robes. And we are holding palm branches in their hands. Ekkanisa erina mu kujaganya yiino eno mu ssuula ey'omusanvu. Nga ensolo egenda kugira mu ssuula ya 12. Kanisa ye Uganda ani yatuloga? Who bewitched us? Ekyo kinene. Mu ssuula ey'omusanvu tulaba bw'ajja okukima era akimako bano ababadde sirudi. Mu ssuula ye 14 layini esooka babasiirize ekibonyoobonyo ne bitambula
mu 14 bwe tuddamu okubalaba nga nabo ekyabwe kiweddeko bagamba ekimala kimala ne babatwala ne babajjawo abaweereza ne babawandiikako erinnya abaali abawandiikako erinnya mu byenyi ne tuwa ensonga esembayo zikyaliwo zingako ensonga eddakawo Great Tribulation nti waliwo abaali baava mu Great Tribulation naye Great Tribulation si ey'ensolo anti bano bajja ne beekwasa mu ssuula ey'omusanvu bwe boogerera ku Great Tribulation kyokka ate ensolo eri mu ssuula ya 13 ki ekibalowoozesa nti Great Tribulation erina kuba ya nsolo era ekigambo ekyo ani yagaa nti kiri awo wokka mu bayibuli gwe mu Bikola by'Abatume 8 tokiraba and the apostles went through great tribulation zize zibaawo ate nga ziri great kakati mu ssuula ya 13 ensolo nga tennaba mu ssuula y'omusanvu manya boogera ku Great Tribulation ng'ensolo tennabaawo nga waliwo olwedde abavudde mu Great Tribulation Yesu yava wano ng'agamba ati kuno kuliko ki olunyiri lwa 13 Then one of the elders asked me, these in white robes, who are they? And where did they come from? I answered, Sir, you know. And he said, these are they who came out of the great tribulation. They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Yes. So, mikwano, great tribulation okuva Kristo bwe yava wano. Buli byonna abadde professing erinnya lya Mukama abadde alina ebibonyoobonyo byayitamu byajja asisinkana n'ebyange biri great nze mbonyeebonedde ku duniya kuno kaakano tetuyinza kugamba nti mu biro by'aba Pawulo okufuga kw'ensolo gye kwatandika mbu ensolo oba yabaawo dduulu simanyi nakumanya okay tubalekere wano okay tuyinza okubalekera wano kyaki ekoma okwogerebwako mu ssuula ey'okusatu mu ssuula ey'okunalayini esooka ne bagitwala basebo ne bannyabo bingi nnyo era nga kyaki obunnabbi bwe muba mulina okwetegereza ennyo bwe muba mulina okuteekako emitima gyammwe Matayo essuula ey'e13 yonna mugitunuulire mulabe ebintu Mukama waffe byayogera ebigambo ebyo bye yayogera yali abyogera ku kkanisa Matayo 13 kubikkulirwa essuula ey'okubiri n'ey'okusatu obunnabbi obwogerebwa ng'ayogera ku makanisa ago gyemize zenkonge byebintu ebiyinza okulemesa ekkanisa okutuukirira mu kuyitibwa kwayo bwe tunuulira ebbaluwa ez'abatume Timoseewo kyakubiri okuva ku ssuula ya 3 Yakobo essuula ey'okutaano Timoseewo ekisooka 4 obunnabbi obwo tulina obwetegereza si kulwa tufuuka abatasiimibwa nga tulinda ensolo tujja kuzza amaaso kulinda ensolo 666 iyo yatandise egindi simanyi eri gindi muve mwerabira omwoyo mwerabira okulwanagana n'emize mwerabira okwewala buli butali butuukirivu nga mulinda kimu kasitansi ensolo namba 666 nja gigaana nze nja gigaana era abaana bange bajja mikwano kale bingi nnyo wano ensonga naye obudde tebutuganyiza aweeva ojja kusoma Yokaana 20:7-29 waliwo ensonga enkulu awo ne 2 witnesses nsonga nkulu nnyo gye saagadde ogibuuse maaso 2 witnesses be bali emisayituuni ebiri emizabbibu ebiri egiriyimirira okubuulira Abayisirayiri enjiri be tusuubira okuba nti agenda kuba Musa ne Eriya abo tebamanyi Luganda tebamanyi Luzungu bagenda kuba babuulira Abayisirayiri enjiri era bali batta ensi yonna nebalaba mwe mugenda balabira ku TV amwe abagenda okusigala
kubanga buli alinda ensolo ekikanga bwakigenda mutuukako nga tategedde. Era mbabuulira mu Samale nti buli alinda ensolo nga tolinze Kristo owedde. Lwaki? Ensolo bw'eribezze oliba ogamba nti siya nejja tekirwa mu mawulire kyalabise dda, kigenda kuba tukisoma mu mawulire. Kati oba ogenda kweteekateeka nga bwe muzze mwewubisa mbu ensolo ye Papa John Paul, ensolo ye Obama. Ensolo bintu byammwe. Kaakati n'olwekyo ekyo kiwubisa, naye ekiriwo Bayibuli egamba mweteeketeeke kubanga temumanyi ssaawa, temumanyi wadde olunaku. Ajjanga mubbi, mwetegeke. Singa nannyinimu yali amanyi ebiseera omubbi w'anajjira mbu yandisuza atunula n'akuuma asobola okulwana n'omubbi. Kaakati ate mwe abooluganda ab'ensolo mwe muba mumanyi, kubanga wiiki batugambye esembayo mumanyi n'ekitundu omubbi wagenda obbatulugunyiza n'ebbanga omubbi wagenda obbatulugunyiza. Ajja batulugunyako emyaka 3 n'ekitundu. Bwagenda batulugunya emyezi 12. Kaakati mwawo muba mumanyi n'obudde. Lwaki? Bw'atandika otutulugunya ku kiro kya leero tubalamu. Amazima n'essaawa Yesu waddira tuba tugimanya, ate nga yatugamba teri amanyi kiseera wadde obudde. So mikwano gyange twagala kubagamba tuve mu bintu ebyokwewudisa, tulindirire Mukama waffe Yesu eyasuubiza mwesigwa. Oyo agenda kujja akima ababa abamanyi, agenda kukoma mu bbanga, agenda kukoma mu bbanga. Ate ensolo Bayibuli egamba agenda gitta n'omukka ogw'akamwa ke nga tayimye mu ggulu, agenda kujja agitte n'omukka gw'omu kamwa ke. Ate ekkanisa agenda kukoma mu bbanga atutwale. God has nothing to do with your skin. Ne bwe bagigambulako ne bw'ogijjako, has nothing to do with it. Tubifeeko ebyo byonna, tekinologi oba omugaana oba omukkiriza, it is up to you. However, ebintu byonna birimuko diabolical parts. Kompyuta nnungi naye eyinza okuba embi, chip eyinza okuba ennungi oba embi, depending to what you are using it. Kubanga accountant yakola mu banka aba yeetaaga nga 5G. Yeetaaga be banks biki ebyo bintu ebinene, mmoloka byambajja okutambula, ebizungiriza okudduka okugenda. Ensi egenda kubeera swift. Bayibuli egamba okumanya kuliyinga obungi. Agambye kumanya, naye tatugamba mwewale okumanya. Magezi galiyinga obungi, naye ffe tulina kunyweza agava eri Katonda. N'olwekyo twetereeze essaawa yonna Kristo akomawo, nga bwe tubuulira bulijjo, era nga namwe mubuulira n'entambi ze mwateeka ku mikutu gyammwe left behind. Mulina akantu ke muteeka ku mikutu gyaffe nga baalina mu kyaki, abalala ne batwalibwa. Era mbabuulira kino kiriba kitya, kigenda kuba bwe kiti. Rapture bw'enejja, twabagambye buli ggwanga ligenda kulipootinga abaabuze, nga bw'olaba tulipootinga mu COVID. COVID is a rehearsal nti ensinga esobeddwa we bagenda okwenforcingira ekintu kye bayita chipu mu mibiri. Leero barespectinga kye bayita human rights. Leero osobola okugaana obujjanjabi, leero osobola okugaana mu mawanga agali. I'm talking about civilized nations. Civilized nations. Tewannabaawo ggwanga lya violating the human rights ne likola lwa mpaka. Mpozi ku baana basobola okikola, basobola okikola. Naye wali kye twogerako nti singa Rapture eneebaawo amawanga gajja kutandika babaleebalemu nga emiwendo ekigenda nga buli ggwanga lireeta, buli ggwanga nga lireeta be babbye agabala obuyambi. Kyemanyi amawanga East Africa, kangambe East Africa, tewankubya
amawanga ga East Africa gajja kuwaayo bangi nnyo nga galowooza byagaba buyambi ng'olwo waliwo ekigambo kidnapping awo ebintu ebigenda okutambulira ku globalization ogezaako biglobalizinga naye bibalemenga kubanga tugenda gatta ebimu nebirala tetuli bigatta. East Africa esobola okugatta ebintu byonna naye tosobola gatta banna Uganda ne Rwanda. Rwanda enkola ezaayo ndala nnyo kuzaawano. Era Nsumba bino bye balaba simanyi intelligence council simanyi communication systems ezo na systems tezijja kusobola cooperating as long as church is here. Tezisoboka. Tebisoboka. Naye church weneemala okuvaawo ekyo ekisiikiriza eky'abannani believers abaali ba professing okubeera abakulisitaayo be bagenda okwegatta mu nsinze ey'ekisamize nga teri kulumirizibwa tewakyali conviction batonde ekintu sitaani kyajja okuyitamu agolokose nnabbi w'obulimba false prophet asikozesebwe okulimba amawanga basobole okukkiriza basinze ensolo. Bano abakyewaana nti emirembe gizze kubanga waliwo yabuuzizza nti kakati olwo ate bano abagenda okigaana ebatte era mu Bayisirayiri bagenda kulabuka. Ekyo kyangu nnyo ojja kisoma nti balirabuka era baligaana naye nga on grounds nti ekibayingiza eggulu kubeera nti bakkiriza enjiri y'obwakabaka. So enjiri egenda kubuulirwa emirundi 3 ng'ebuulirwa Abayisirayiri egenda kubuulirwa emitwalo 14 mu 14 bagenda kuba baweereza kyekibayisa abaddu. Enjiri egenda kubuulirwa malayika yennyini agenda kubuulira mu ebiri naye ebyo tujja bizumiziza mu kiraasi ale tuli ku kulusedi esomba naye wali kiraasi yaffe tuba n'abantu baffe abasoma nga 14 ng'olina kola notice by all means. Akati bwe tunaatusoma esikatology tujja kuva kumu lunyiriri ku lunyiriri tugende mpola naye leero tubadde ku kulusedi mikwano gyaffe oba mwetegeke oba mulinde ensolo nze ninze Kristo tugenze kulinda Yesu n'abaana baffe naye bino tebitwawula era buli muntu yenna mugambe nti bino tebitwawula era bw'olaba atandise okwawukana nga yeekyanga ng'omanya be basiraamu abaatuyingiramu buli mulokole yandyetaaze okutegeera endowooza endala nga si kulwa asigalira Pawulo agamba si kulwa nga tuwaba ne tubivaamu kyetuva tukitugwanidde nnyo okwekennenya n'okwegendereza tebitwawula. Lwaki gwe bw'oba olinda ensolo n'ensolo n'otagituukako nze nfiirwaki nze bwe mba neetegese nnyo okutwalibwa enkya gw'ofiirwaki wabula nze obulabe bwokka bwe ntidde gwe kugamba nti tujja kuwulira ngeri yandiwulira ndiwulira bamugamba ffe mu kasooli naga tuliwulira nga banoka tulimanyanga ensolo eraganye endagaano bweriragaana endagaano nga sirabuka nga mukazi owokubiri ngoba nga mwejjako bwe nti nga ndokoka nga nsabaawo nga nerina bwetambulayo omwaka nga ntereera. That doctrine is very dangerous. Era bw'osensera mu buziba abakkiriza nnyo mu doctrine eyo okwonoona kungi nnyo mu societies ezo. Though there is a pretense of holiness, but sinning is very high. Buli bw'osensera mu buziba. Fornication, wars, temulimu definite fear of God. Lwaki kyebatya kikyali wala ensolo wejjira tegenda kubwatuka bubwatusi. Bwe muliraba ekyomuzizo bo balinda ekyomuzizo nene yeekaalo teriiwo. Bwe muliraba ekyomuzizo ekizikiriza nga kitudde awatukufu kubanga teyenjigiriza egamba mulinde mulabe ekyomuzizo
kati kitegeeza nti ekkanisa ebyokweteekateeka kati eminent return nti kristo asobola okudda akaseera konna tubivaako okutuusa ne tugamba nti tya ne yeekaalu gye batannazimba kuba yeekaalu tennazimbibwa tewaliwo yeekaalu ekyomuzizo kya Danyeri kirina kutuula mu yeekaalu yeekaalu nga teriiwo ate enzikiriza ya bulabe nze nkubuulire otunulira kitunuulire nga tokitaddeeko analysis naye bw'okyanalayizinga kiri very deadly kinafuya awo omuntu ayinza nalinda waki ninde bamala okuzimba yeekaalu bwe banaagimala batandike okuwaayo saddaaka bwe tunaalaba ng'ekyomuzizo kigize awo tumanya nti yeekaalu ewedde nti endagaano eruma ddi nga tuteegera ku ndagaano nga tulinda endagaano aliragaana endagaano bwe tumala okulaba endagaano abagambe munaalaba ekyomuzizo nga bakitadde mu yeekaalu kiri Danyeri kye yayogerako nti olwo nga asomamu ng'ategeera kati ekkanisa bwe tutamanya nti ebyaffe byakulinda omusajja asobola okujja ng'omunyazi asobola okujja anytime be ready redeeming the time knowing the days are evil walk circumspectly nga mulokola ebiseera kubanga ennaku mbi buli muntu atukuze mutima gwe atali mutuukirivu yeewala obutali butuukirivu buli muntu yenna eyabbanga alekeraawo byoliddeko bimala weetegeke kale njagala kusabira bw'oba oyina kibuuzo tobibuuza atabibuulidde genda mu inbox genda mu simu bawe simu yo buuza ebibuuzo ate toyomba ate beera mukakkamu lwaki toyina biseera ate opretendinga nga alina ebiseera ebyokusoma nsoba balina n'omuze addira ekibuuzo n'akikasukira musumba we n'akiddamu nga bw'akizeemu oba avumye n'akikukasukira kati olwo naye n'akiweereza bulambalamba toleeta buzibu kubanga tujja muddamu ate ogambe yabadde twamukendeezezza so abasajja abakulu abo mbalekeeyo bwe weetegerere wekka nabo bajja kweka babiwulirire mu kinaabiro lwe balinoonya message ey'okubuulira ng'emubuze agenda kuddanyige ku last chance so temu buli omutegeera gwali ku crusade gwe tubuulira gwe tubuulidde bw'oba oli wakubuuza kibuuzo bye tubuuzizza by'oba omubuuza nabagambye mubabuuze essula 12 omukazi yaani odde mugende mugisome omwezi gwayambadde akugambye nti omukazi kanisa mbukubanga omusota negolokoka okumira omukazi n'okutta omwana w'omukazi buli lwagwa mu kinye ekigamba nti omukazi ye kanisa ng'oyo manya ave ku end time mbasaagala kukozesa kigambo kirala tokikozesa bajja kwenenyesa kwagati ng'oyo ava ku end time omukazi yaani omwezi gwayambadde kyeki emunyenyeza ayambadde kyeki ate ng'omwezi guli wansi ayambadde enjuba kyeki ekkanisa yeyambadde ate ku wansi w'ebigere wali omwezi ate ensolo neerwana n'omukazi agenda okwekebwa mu ddungu abatalina malungu mugenda kulagawa kati ebyo byonna byonna bikulu bingi nalaba ebibuuzo nga bingi nnyo twawandiisa ebibuuzo bingi nnyo twagala avaayo yesimbe wali nga ffe tumubuuza bubuuza nga tetuwakana tubuuza bubuuza ate kino bwe byegatta va ku end time abatume tebagibuulira bwe batyo ne Yokaana teyabuulira yawandiika kyaloose kyalabye naye tewali mutume yasomesa ku 666 kati ffe betukutuka nabyo tetumanyi enjigiriza endala musumba eri eyakabenje yenkola y'aba Seventh Day gamba abantu those things are not literal ebyo ebintu bifaananyi mukubikulirwa bifaananyi
birina kye bitegeeza kirala. Naye ono omusajja atunudde ali mu kwolesebwa era buli ekyali ekizibu yakivuunula. Nagambe munyenye 7 soolabye ettabaaza 7 gy'emyoyo 7 egya Katonda. Kino ze kkanisa 7 ensolo gye walabye eyaliwo ate nga tekyaliwo yeey'okumunana ate ey'okumusaavu. Leero bannange ekkanisa y'amawanga baagala nnyo okwekalubiriza obulamu bweba. Lokoka weetereeze akima ekkanisa. Musumba kalija ze tuvaamu bulamu bwakulafuubana. Anyway, ye Pentecost. Life of obulamu bw'otabukaluubirizaamu. Ye yasoma breakthrough. Ne bw'oggulawo oluggi Pentecost alugala alusambe. Asooka n'alugala alukuba etteke. Ye bamutrayininga you have to break. Obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa babutwala. Agani ne bw'osanga oluggi olugule ayagala alusambe. Addako emabega nkola ya ndiga. Okay. So ladies and gentlemen, twagadde tukome wano. Mwebale nnyo, mwebale kubeerawo. Aleni weebale nnyo, mwebale kutubeererawo. Ne mutubeera nga mugoberera. Mwebale kutunula naffe. Mugabanire wamu empeera naffe. Leero tulabika nga tuli batono nnyo. Naye obudde bulituuka. Bwe mulinoonya abayogeranga ebigambo bwe bati nga temukyabiraba. Twabiyimba ku Crusade. Balinoonya balokole balagawanga tumaze okugenda. Balinoonya balokole balagawanga tumaze okugenda. Tibali be bavumanga nga tumaze okugenda. Leero tulabikanga abatalina muwendo. Tulabikanga abatali b'amaanyi maaso gammwe. Naye ebiro bigenda kujja lwe mulinoonya messages bwe ziti nga toziraba olinoonya kyowa abaana bo bakitegeere nga mukinoonya era mulijja Bayibuli erina begaba balijja ne beekwata ku lukugiro nga bagambwe mulina Katonda. Naye bassebo ne bannyabo mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katubasabire Ssennoga mwebale nnyo, Mugaga Vincent webale nnyo, Top Fan and many others. Buli abaddeko okeesa obudde buno. Jordan, God bless you so much. Basuzi waliyo basayirenti abalingiriza mukadirisa. Agnes Mulindwa, Divine webale nnyo. Esther Favor yasomye ate yazze. Nalugwa Caroline, God bless you so much. Thank you. Fetufuye Kondere, Betty, Katonda kutuwera omukisa. Banaye Mukama atuwera omukisa abasaudi eyo yonna abali mu Middle East. Kisache Jonathan, God bless you. Bannayuganda mwenna Nsereko Zahara, Natukunda mukwano gwaffe, God bless you so much. Ivan Kaizi, we are so blessed by your presence. Okay, Father, in Jesus' name, bless everybody. Aba abayiga mbokaka mu Bayibuli egambye wafikibwako amafuta kubuulira abawombeefu bigambo birungi. Bino abayaye tebibakwata nako. Byabawombeefu bokka. Bano abeewombeeka n'abuuza mu bukakamu, n'abuuza mu ngeri ey'obukakamu nga teri mu kusoomooza nnyo kwokwo. Waliwo yabuuzizza nga bw'avuma. Mukama naye tumukwebaliza oluganda oyo muweereza gye tuli. Atuyambye okucekinga ekibala ekyokugumiikiriza n'okusigala tuli balungi. Mukama tumukwebaliza kabaka wa bakabaka. Kwegayiridde taata ebintu bino si bya bapretenders. Bonna abadde bapretendinga kwegayiridde oyogere nabo babeeko kye balaba. Waliwo abagamba nabo bajja bisoma naye ng'obudde bwennyini tebabulina. Naye naye baba n'obudde ebitabo bibagenda okusoma tebabiguze tebabirina. Ate ne babigula tebazimba kalica esoma bitabo. Ate ne batandika okubisoma leero nkugambye kifo ky'okukozesa obudde buno ne batunulayo ne bakeberawo ka bwe twogedde ne beeyongerayo. Mukama mbasabira bawe ekisa banyweze. Ffenna tuyamba okweteekateeka tugende n'abaana baffe, tugende n'emikwano gyaffe, amampaati amalala, olusunguyira byonna teeka wansi.
bino ebintu tekuli muganda wo oba yafa naawe ku musalaba. Tewali yafa naawe ku musalaba. Waliwo oluganda yagaye nti yoba afe byajja kufiirira Kristo. Kristo oyo ayagala okufiiririra ye Antichrist. Kubanga ofiirira otya Kristo eyatufiiririra. Mukama akwegayiridde tuwe ekisa tutegeere bwe muli banyamazima gali bafuula ab'eddembe ebintu kyebifa bibatondoola kuba bikulaba walekeddwawo ttayo disolate nsimu ne kikulondoola kikutambulirako owunya ki. Enswera zirondoola omuntu ng'alina akantuntu naye awunya evvumba ettukuvu. Mukama akwegayidde twerongooseze byonna mbisabye okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Bless you, everyone. God bless you.